Faridah Nakazibwe agamba kati eyisima live yannyumidde obadde mukaka. Faridah, ebintu nze siri ku mwasuze mutya, si mwe mwasuze mutya, tukyerabe, leero tukyasisa Newton. E Uganda Faridah Nakazibwe ebintu ebi abisinga ebi bibiri yakyasinze okwekubya ebifaananyi ku Serena Area in the World Books of Records. Yakyasinze okuzinaazina n'abantu abaleeta obu oli ne waba yayimba akayimba nga tekanyumya. Faridah ayina okumulaga mbu bakazinaazira nonga Faridah si buli muyisi buli buyimba omwana oyo naye nga kyekisinga n'okunyumira ijabu nekyogera Fado oyogera mwasimuti kyebale kama Katonda asetu. The sack went to sour number, no one. Bruno Corotia. Look at come over nothing more, Cynthia. Our Bruno, I see our gamma, you fling you are. Ne Bruno in Omics. Mukasa, I don't know one as several backwater than in a Daroku. See, walk home, cousin, no son of cousin now, Wagarido. Who is Briella? I got a funny governor. Kyafuna n'emirembe ekibeera buli nga kikola bukozi sike kiyina ebiiso bambi omulimu gw'okola Faridah Mukama Katonda yalimanya bali Katonda yabatonda nga bali kaindi nze sisobola akola kukyebali kale omwana oyo ali nsonyiwa Steve Jean, waliwo gwe mmanyi ne waliwo abasinga Faridah. Ii bani, bani nawe. Yeah. Wane Kampala, nkutidde wane Kampala Faridah Nakazibwe yakikuba eri ku ttoppu. N'asigalayo yekka yali amwesimba muto mujjukira yadda Masaka gy'akolera mu kibuga yakyamulema. Hey, Pastor Mondo ali atya? Pastor Mondo kinyirira kyambala bulungi. Nabagamba olaba ebintu bya Will Smith togezanga ku Will Smith buli kimu kigenda kivaawo buvi abazungu ku violence buli kimu kijja muvaako ne Oscar bajja gimujjako asiba nti Katonda amusaasira abantu basiibira empaka sibe from Johannesburg oli otya kaalule jajja oli w'amaanyi ssebo nkwagala nnyo amanya Clinton agambye ekiri oli w'amaanyi bajjajja tebalina labika bwe bati neeno jajjawo nga yeegwamu kati ekiri akunyiiza ono ekiri jajja .com tubalaba mbaako mu silivulesi nenkubamu ku sinika ziri embi nenkubamu ku mpale za dameji nenkubamu ku ziri zi tulakashi kati nanyiga kubanga ye ayina mpale za kukyalaani zokka z'ayina ate n'ayiigira ijuli ijuli muleke ijuli fashionista jajja fashionista wamanyira bano bakayi kubanga omulaba mu saati zalegeza embuto z'abagejja silivules azijjewa zino mujoga baana mmwe mujoga buno zino Nike baseball Nike nga ajijjewa kakayi abimanyi bino ayambale empale za gundi jista abonawe baleke nabaleka wala tunyumyamu ku mboozi nga bavudde ewa sikyu naye ebyayikyuli mu fashoni muleke naawe mundeka mukwano linda nno ojja kundaba ku zi asafe wa Ebulayan zinga nfuna awadi totye fe bambazi b'ekibuga jajja nice man all the best jajja tebamanyi abantu bagambye ekyuli waliwo omukazi yagambye ekyokunyuma ky'obulwadde bwayikyuli ne munzirako simanyi gwe omuvubuka tozirina toyinza na kunyuma bwotyo kati onyiigira omukadde anyumidde mugoweza ekivubuka nawenyumira muze ekikadde mukwano zali tabasinga zali tabasinga tajja mu pate n'abanga yewe 18 abe 18 mubeera wa temubeera mu busonda nga mumulingiza mutuleke tuli mu liigi yaffe nze ne zali tukubira ku 50th floor
Zali ajamu pata ya mwena mwabatonya muta nikana. And I want to meet Zali kubanga nyirira beyond ngwe chotali nyirira. Oinabili mumu nana we guagua mudemba kubake na kwe inenge jie kuhisiza. Chanaku na hiti tunete chikorila. Kaya ina munu mwonemi sita lemo fe sita inenge akabili mwena. Abantu waleka oka yene magenda na ijuri. Sima sango guange. Na. Abantu wasala oka gende na ijuri because I am the one and only no. Yes. Masanyazi ngati ganda janda janaru. Oh mama zi. Paswa. Uzi nasiwi. Ah, jaja mare siwa tukuwa chirinda deni. Na shiwate aga nga chivunya bulungi. China kawato chirinda deni. Atino wansi kuhipu si chigonda. Uulidanganyenya. Amazimu kavera. Wana irinda deni. Ere tani ya loli damota. Nkulo lutalo kulinda deni. Nkulabu le tani ya. Kutompanga kuhaga itani ya katinga isi javamulinda dene ya hapa dehaga. Tene nwani la gwe. Wali mba deo mba wani na mwemisi wala vanga katilinda dene na msanzi. Ata ina mwende big pockets. Katietani yogezo demoru talo wunda kulinda dene. Koro rogendo tege ila. Ama leila tuwa how are you doing? Na njini viso. Leila tuwa ansomira mkundugo kusura onempuli na mulungi nyo. I miss you leila tuwa ha. Nenja gende watata wano. Mwami tuwa entebe. Tuliemu echemi sana. Mwami tuwa kutumideko nyo. Yes. Mbatumideko nyo mwenava chala haba wanga ilegulaya. Nga musoho dokubanga tuli murugendo runo. Nemumbeza wane njirida. Nenda vika mulungi. Monday to Friday. Echisivu tuchikoze. Chikoze mkutiti. Naika soke mbele mtisivu. Mbele mtisivu chino. Johannes Baga Amanya Clinton Ogambotia. I saw you with Kamala. Hei, nabade wali kudeva Kamala. Mbani baga yichuri. Yichuri TV zone. Naza kakasanti. I was born and raised for war. Linda deni Rwanda vena ankubina waka. Mbani ngamba itani yoyo. Itani ya nkulabula. Pozi ngangusaze nopa na iti hapa deha agezi chigonda. Chigunya buru nchi. Atechi inamune senti. Mbaku vana wa TV presenter haranako. Linda deni nonga jira mbiye mdabuliyo. Vana vana wishi simanyani yani. Linda deni wa biye mdabuliyo. Manyi. Chiline mulio estate. Mkutiti. Katizega sikola gane linda deni nkola gane anetani yandeka. Gabron Botswana we live. Ejuki yuji we live. Agambi iti asinzi de. Wa? Linda deni wa mula yu agonda. Agonda. Chunya bulungi. Chiseka. China akazigo. Nalisi na wangu mtu anyumira muzigo. Na ichi nyumira akazigo. Champa de aga na ichi kuata mnenga mama. Singamba deni na mkubu somiongo. Gaba kasuku Mariam Sweet, you are late today. Mariam Sweet, how are you doing? Mariam Sweet, ogambo. Mariam Sweet, wagamba anti mkublocking. Silinda na kulinda. Uyo ya sayo na isimo yu mblocking. Block button ni first lady wawano. Akamwesi mall wagabe we are live abana bakamwesi muga netu atawanya akamwesi nga yakajana ni campus jalla jala ronga tuva ku baskon netukirira mu akamwesi nanga nanga ova mweno stero no yingira mweno obe bintu bya university bichanyu mange nanna nyumira obulabu ku university Wenva mu Afrika wezikirira mu akamwesi wengenda ku basikoni wenyambuka ku teknolojia wezikirira ku kantini embwange egamba saso mamakerere oyinza okumanya ku teknolojia nga tewasoma makerere ku linguistic ku micho kirire eri ku sukulu salamu wano nga nanyumirwa university Mungu kyandimpaddeyo ku baana naye maana. Bia ya manyeso nga wachi ya wanyi mwabandi wa deba bi.
katonda ya manyi lwaki alemaze omuntu sikyakayanira by'abaana abalina abaana babina abaana babafunye muki balina miyayo myereere Isaac Batenga S.K. Henry omuntu nja mufuna tofaayo abantu nina bangi nnyo abaagala okunfaako ba anti bammwe bakazini bammwe naye qualification zotuuka kuyijuliza amaanyi tomala gajja nasomera ddala embwa kaye tasomako yunivasite yonna tamanyi yunivasite bweri kyokka awozabuuza abaana ba yunivasite bajja kukubuulira okkirira eri wansi ku tekinologi n'oyambuka nosala ku afirika n'ogenda wali kantiini ku layibulale mwakamwese yonna yonna mbadde waayo kifu mukwawa mwagala ebintu tuli musobu saagala bintu byaba kifu mukwawa tebalina ddiini kati ebyo bya kifu mukwawa nja biddamu edda kifu mukwawa nja bba muddiramu nga ekisiibo kiwedde saawa zino saagala bya kifu mukwawa talina kakodyo talina kakodyo naawe kasita alitulaga lwe bamusibira nga sivi mpankuwe kubanga talina mulimu gwagenda kumpa omuntu ataasoma atuma ati yasoma empapula sivi ogiyise manda nti buli mumaka mwegali waliba ayagala sivi yange okuva ku pulayimale mpaka ku yunivasity nze isituli wendi amasomero wegali atulage bulazi nti baasibira wano omusango gwe guno n'emitwalo omusanvu gye bampa egya ddoola nagikozesa kino nga betting ewedde bwe sitali mulaga bitabo byonna nga mumanya kasita ngamba nti bansibira mu kkomera lino nankakasa nti nzuuno nga ndi mu kkomera amala nangamba nti omusango gwe ndabagamba oguli mu kkooti gutuuse wano n'amala nangamba nti n'emitwalo omusanvu gye baasonda nagikolamu kino nga muwa buli kyemwagala akayana nti saafuna nnyange empaka tuzimalawo kati ku miliyoni ku mitwalo omusanvu gye bamwoja ddoola ampeeko miliyoni kumi ze baasonda abajega nzitwale ate amasomero tegaliiwo weegali ekyoli yonna gye nnasomera gye wali nkoyoyo boarding school deyaso kibuli deyaso kawempe gombe gwe genda ng'ogatulaakinga gonna gabbeeyi g'abaana bagezi naye gwe okunsaba sivi nga tolina mulimu nti ogenda kumpa mulimu oba omanyiira abaasoma gwe yogera kifu mukwawa yasomerawo amasomero ge mugamanji yasomera nze wuuyo wa obi nina genda ku basikoni wensuze nga nsoma emakerere awo wonna wonna ku saapolo ekyuli yunivasite wewali ababeera ku nomo progress mu mwaka bwe guti okuva 12 babamanyi era obwotuuka wali olabirawo ekyuli naye gwe mbuulira nti nali mu kkomera lino bansibira kino era omusango gwange gutuuse wano simanyi international lawyer awo nope teyagala wulira waawo kuba bajubbirawo sente zeetayinza kutegeera kati awo baba banvuma buvumi kuba buli wenkoonaka obalabira ddala nga baabaddongowaza naye ndi mu kisiibo temubitankuula kifumukwawa yasomera mumiti emisomo basoma misomo gya mikono tayogera ssomero lyonna gye yasomera nti yasoma yogira agaikyuyi kaye yogera amasomero go banoonye ba obibo kaye naye tayina ssomero lyalyogera ate kasita nazudde nti wafuna 13 mu P7 ate kaye wagwa we 13 oyogera otya naabennya pozi nga twagenda mu second how can you get 13 and you talk to children who got 4 egombe toyinza ssula mu ddoomu era baawulira bukiraasi nebagaa xyz ogenderawo mu z mu x olina okuba nga ekitono ennyo mukaaga kwe bakoma buviyaniimbuga nga bwe bubeera mu x
kagezi kazibu kichini ina kukula kanalumi yaso kagezi nesude nikali kampanguli na ilo usude kari higa miezi mukanga kufivya ni mbugo mwita mele magezi ne msomero kasire kwini na inga mchivina katabu ne mkua ato usude sude nila kanso kanze na jogiro usude chifu mkua wa taina wa yasomera wada omuntu okuzaala omutwe ne gukulembera amatu ne gabula simanyi naddawo n'akolondoka ebintu by'oluganda atulage we bamusibira mukwasa empapula ategere nti nina sivu nze ndina overqualified sifuna ngu mulimu Uganda olw'amagezi amangi agampitirira okuva mu ssomero jaja nice SFC wamala samu kato wanji social media guru banange kino kirango obajje no muwozi watulanze eki sebo basi dekati yafukidde ddala ne wawulidde be yalonze abagendo jukulira musome n'aba yalonze kiryo wakiwanuka ne balonda tikalujire be bagaba invitation ono yiti wakwene ya muwozi na yeno si just no birthday aine njeri jakanya nti 48th birthday njikuwasiza obi wange from Obodo chiyo wachu wanuka olabo soma masomero gemba gamba gali gota ina gulirida osoma na abana baba kuru kati chiyo wachu wanuka no wanda atoni jeno ya soma ni muhozi obi we kati pata ye gwaji kuwasiza na chiyo wachu nekalujire bana kuyito uroza ze ichuli nyizo mula mweyo pate olunaku sirudde mu sita ndaba pate bali ya 12 ezabaganga kati tuli mu pate ya jeno muhozi fe twavudde dda kubyola nyana yeyo pate lonchi zimba bila ko mukama eno ye lonchi mali mulide ko ngajogera ate yagambye ayise buli muntu mwete munna tegera deputy ya information tugenda mu lonchi tugenda kola lonchi Awo wenda matayi watu walesi mbatu wabaneta mungi. Kumangu bagendo sazi inga muto. Tugenda mulo nchina ye waiti duwa kupate ya jeno. Fewa genya waiti katweisi. Tukua tengo yamba de vita tegirikeka. Nga toi ina kifana ncha t-shirt ya jeno muhozi. Ntino weisa isambo zeno uzunga nobu kofiro obu miofu ya u. Posi ndi mchisiru. We are warning you politely. Tozungire kororo n'obukofiira bwa lwedi. Tozunga. Eskenwe olinga emisayi ejiva mu. Mwana abadde kibannange. Tugenda kukola lonchi agambye atya edimeza ya kutumide agamba atya edimeza ya nali nyenzera ba mama we kalangalo nayo olugendo lwayitirira olina nywa furutanka ngato ine ebidomola mu motoka bye wapakidde high risk biyinza okukwata omuliro banaye kalangalo mba ediwala Nigenda yorulala nakoma mbaka milioni abana babira wala already baka milioni wala kati ato utuka mbaka milioni ato obuza yorugendo lweru munga luovuze utuke mba edimezaya jalla jalalu